Gino Kahindo Tafiire ngono yavunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda mu ggwanga ayongedde okuvaayo n'akiikira ensingo bonna abakulira ekibiina kya NRM. Muno nno mwabategeereza nti singa tebava ku buli bw'enguzi ekibiina kya NRM ye asuubira nti kyakusaanawo. Buli bw'enguzi obubbi NRM bugenda kwasuula kamagulire Zvinga kwakasiba sikyaliwano yakubanga ngenze kubanga emyaka kigenze naye oluusa maaso tekala obuli yakubanga ngenze naye nga abakulembeze baenaleku bwemuteekamu bwemuteegemu obuli bw'enguzi bugenda kwasula. Kampala TV 256 gwena yasalawo okuba nga amawulire gonna ogenda gajja ku channel yaffe eno ya Kampala TV 256 wakola okusalawo okutuufu gwe wenna yasubscribinga wakola okusalawo okutuufu ate gwatanaba subscribinga kona kadaawo waggulu kajja kuba nkakuwa notification singa aliwo eggulire lyonna alyetubeera tutaddeyo ku channel yaffe. Commentinga ku mulamwa gwe tutaddeyo ate era osharinge. Gino Otafiire ono nno nga azze ajjukirwa nnyo okubanga avaayo n'ayatulira naddala bannakibiina mwava ekya NRM kwoteeka ne ssentebe waakyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Gino Otafiire ono azze alabwako enfunda nnyingi nga yeemulugunya naddala eri ebyo ebitagenda bulungi eri bakama be kwoteeka n'abo abamukulembera. Ojja kujjukira nti olunaku lwabadde lwaggulo Gino Otafiire ono yavuddeyo n'ategeeza abakulira ekibiina kya NRM okuviira ddala waggulu ku ssentebe waakyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okutuukira ddala ku muntu owa wansi n'avaayo n'abalabula nti singa tebava ku buli bw'enguzi kino nno kyakusaanyaawo ekibiina kya NRM. Ono nno yayongedde n'ajuliza bannabyabufuzi ab'enjawulo naddala abali mu kibiina kya NRM. Ojja kujjukirako emabegaawo nti abamu ku bakungu naddala mu kibiina ekya NRM abazze bakwatibwa mu nguzi mwe mubadde Speaker wa Parliament y'eggwanga Uganda Right Honorable Anita Among. Ng'ono nno amawulire gazze gamwetoolererako nnyo okubanga mu kulya enguzi akwata kisooka ng'ate n'okudiibuda ensimbi y'omuwi w'omusolo. Ng'ojja kujjukira ne sikando z'amabaati zeetoololera nnyo ku sipiika ono kwoteeka ne Prime Minister Robinah Nabbanja okubanga ensonga z'amabaati agali gagenda e Karamoja bangi ku babaka Mattia Kasaija bano bonna nno ba NRM bonna baali mu sikando eno. Ate emabegakaawo ababaka ojja kubajjukira baadde bawerera ddala nga bataano okuva mu kibiina kya NRM era abaasimbiddwa ne mu kkooti ne bagasimbagana n'omulamuzi ng'era entabwe eva ku kyakulya nguzi. So wano Gino Kahindo Otafiire waviiriddeyo n'ategeeza abakulu abatwala ekibiina kya NRM nti singa temwesonyiwa nguzi, enguzi eno yakutusaanyaawo olw'ensonga nti ffe ebyatutwala mu nsiko okulwana n'enguzi yalimu. Kati bw'eba ng'ekomyewo ng'ate eriibwa abakulu okuva mu kibiina kyaffe ndabira ddala nga si kituufu ate era abakulu abo bandigyesonyiidde ddala olw'ensonga nti mbi nnyo ate nga naffe ekyatulwanya kwali kusaanyaawo buli bwanguzi. Otafiire ono ojja kumujjukira ne ku graduation ya KIU emabegaawo yavaayo n'ategeeza bannayuganda mwewale nnyo abakulembeze abagamba nti babbira mmwe. Omukulembeze taliiwo kubba, omukulembeze aliwo kuweereza buweereza bantu. Era ano yavaayo n'asaba abantu bonna okuvaayo okulaga obutali bumativu bwabwe singa wabeerawo omukulembeze abeera yeenyigidde mu buli bw'enguzi. So Gino Otafiire ono ayongedde okuvaayo n'ategeeza bakama be mu kibiina kya NRM kwoteeka n'ababaka n'aba junior bonna abali wansi n'emmagye kisinga obuli bw'enguzi tebwesonyiibwa eggwanga lyaffe nalyo lyakusaanawo. Atanaba kuba ng'osubscribinga nkujjukiza okukoona kadaawo ka saving kajja kuba kakuleetera notification. Ate gwe akomentinga naddala ku mulamwa guno naye tukwaniriza kwoteeka n'oya sharinga.